This is from Pantilla in the day, Omukyala yabadde atambulira mu kika kya mmotoka vitize n'abaana be babiri be basimatuse akabenje era nga bano baddusiddwa mu ddwaliro nga biwalattaka. Kigambibwa nti akabenje kano kaguddewo erugogo Nakawa ku Jinja Road era nga omugoba w'ekika kya mmotoka RAV4 ye yagenze mu maaso kubanga ate abayingirira era nga kigambibwa nti mmotoka eyo yabadde edduka ndiima gattako n'okuba nti omugoba waayo yabadde ayogerera ku ssimu. Bwentyo nyongera okwanirizaako omulungi omwagalwa mpuliriza ku Anka nenyongera okwebazaako gyotusiza ingalo olunaku olwalero kansuubire nti oli bulungi yona yona gyosinzira omulungi wange omwagalwa kubanga ate ogyekumiddeko ate nga gwe wenna eyakatweyungako nyongera okutegeeza nti mukwano genda maaso bere nga ate onyiga ku pesa era subscribe ate oyongera okubanga onyumirwanga n'okuyiga bw'oyiga. Ennaku n'ennyike ebutikidde abatuuze b'omu w'obulenzi oluvannyuma lwa osi wa poliisi y'omu bitundu ebyo okugenda mu maaso n'asindirira omukulu abadde amanyiddwa nga Ivan amasasi agamugye mu bulamu bw'ensi eno ng'agezaako okubanga ate akwasaganya embeera ya kafyu. Kitalo nnyo kitalo ddala. Ate saidi eno bitalo byerere anti munnamawulire abadde amanyiddwa nga Allen Nakisige ngono abadde mukozi wa radio olunaku olwalero asiza omukka gwe ogw'enkomerero. Kitalo nnyo kitalo ddala omwoyo gwe guwomule mirembe. Ate yo edduwa y'omukulu amanyiddwa nga Honorable Muhammad Ssegirinya ekwasaganyiziddwa bakansala mu ggombolola y'e Kawempe era nga bano bannakibiina kya National Unity Platform balombye edduwa eno mu nsiko oluvannyuma lw'okuwulira nti omubaka w'ekitundu kino Muhammad Ssegirinya embeera gy'alimu si nnungi n'akamu n'akatono ddala era nga tewoomya nnakabululu. Bwe batyo ne bagenda mu maaso okubanga ate munange bakoleeza basobole okuba nga bamuteeka mu mikono gya Allah agende mu maaso okubanga ate amuwonya embeera gy'alimu. Olunaku olw'eggulo ekkanisa ya Rubaga Cathedral yagenze mu maaso kubanga ate ejaguza okuweza emyaka 55 era nga abakungu bangi nnyo abalabise ku mukolo guno. Ye Prime Minister omukyala amanyiddwa nga Robina Nabbanja bw'atyo yagenze mu maaso kubanga ate asimba abakulu b'ekkanisa eno sente eziwerako ddala miliyoni 5 okusobola okubanga ate munange bagula olutimbe gaggadde oba screen gaggadde babeere nga ate munange bazijjuza mu kkanisa okusobola okubayambako okukakkalabya emirimu gyabwe era nga mubakiise ku mukolo guno kwabaddeko ow'ekitiibwa Robert Kyagulanyi Ssentamu wabula nga awo wennyini omukyalo ono we yasinzidde n'agenda mu maaso okubanga ate ayogerako ku bya demokrasi bw'eggwanga lyattu Uganda oluvannyuma lw'omubulizi w'enjiri okuvaayo bw'atyo n'ategeeza nga Uganda bwetalina demokrasi n'akamu n'akatono ddala. Yes, the bishop from South Africa, our bishop, our son from here. He was, I think, he picked information which is not because he said we are not democratic in Uganda. In South Africa, they are more democratic. But to me, Uganda is democratic because we have gone through elections timely. Every 5 years, we go through an election. Every 5 years, and people lose, others win. It does not mean that because somebody you favor has lost, and therefore there is no democracy. Because Uganda lost a vice president, His Excellency second lost. And the other day I was with him and he's comfortable. He's okay with it. We were with him. The younger man, Sewamala, who went through, and we are doing work. And I think let us not criticize it. Thank you, Honorable. Ate ye omwogezi w'ekibiina kya National Unity Platform omukulu amanyiddwa nga Honorable Joel Ssenyonyi bw'atyo avuddeyo n'agenda mu maaso okubanga ate alabula ababaka b'ekibiina kya NRM obuteetantala kujjawo okweyimirira n'abategeeza nti tebayinza kwewala kusibwa. Ssenyonyi agamba nti buli mubaka essaawa yonna asobola okusibwa era nga ajja kuba yeetaaga okweyimirira so singa bagenda mu maaso okujjawo okweyimirira kyandibafuukira ekizibu mu maaso eyo. Mu bufunze balina emiswiba ejinza okuba nga ate gibaleetera okusibwa. Ate kyo ekitongole ekirondoola omutindo gw'eddagala mu ggwanga ly'etu Uganda kigenze mu maaso okubanga ate kiyisa ekirango ne kitegeeza nti okuva ennaku z'omwezi nga 15 omwezi guno tewali muntu yenna agenda kubanga akkirizibwa okukiyingira oba okuyingira ofiisi zaabwe nga tagemeddwa bulwadde bwa COVID-19 gattako okuba n'obukakafu obulaga nti ddala wamma yakeberebwa era n'akakasibwa nti si mulwadde. Kino nno kyegasse ku bitongole ebirala omuli ekya National Medical Stores omuli
omuli ekya Parliament ne Ministry y'ebyobulamu bwe batyo bagenze mu maaso kubanga ate bategeeza bannansi mu bufunze mugende mwegemye. Ate y'owekitiibwa amanyiddwa nga Katikkiro Charles Peter Mayiga alambudde omulimu gw'okuzimba amayumba ekigo mu nkolagana eyabaggyibwawo obwakabaka bwa Buganda wamu ne kampuni y'Abachina emanyiddwa nga Gwoji Corporation okuzimbira abantu amayumba era nga mu ngeri y'emu bazimbye amayumba essentema eri abantu ba Kabaka ku ssente ensaamusaamu era nga essaawa eno wenjogira amayumba mangi gawedde ate nga n'amalala gagenda maaso kubanga ate gazimbibwa. Ekikolwa kino bannayuganda abamu balabiddwako nga tebakisiimye era nga bakukuluma nga bagamba nti bayinza batya okuddira emirimu egyandiweereddwa bannayuganda ate ne bagenda mu maaso kubanga bagigabira abagwira. Gwe otesa ki ku nsonga eyo? Wabula nga ate olunaku olwalero amatendekero aga waggulu okugeza nga University lwe gagenze mu maaso kubanga ate gaggulwawo mu butongole bukyanga omuggalo ogenda mu maaso kubanga ate gubalukawo mu ggwanga lyattu Uganda. Wabula nga ate kino tekirobedde ettendekero erimanyiddwa nga Kyambogo University kugenda maaso kubanga ate likomya abayizi baalyo okuyingira ne bategeeza nti teri muyizi agenda kubanga ate asomesebwa obanga ayingira nga tagemeddwa kirwadde kya COVID-19. Entered into the university? They refused us to enter because we don't have vaccination cards. And you're supposed to get the vaccine from the medical center, which is inside campus. So what is going to happen? I don't know, they have told us unless we have the vaccination card, we cannot access campus. But we wanted to go to the medical center to get the vaccine. You didn't vaccinate from us? We didn't vaccinate from up country because they told us there's vaccine in campus. So what is going to happen? Are you going to miss? We are going to miss our lectures and our discussions now because we cannot enter. Omuyimbi amanyiddwa nga Silver Kyagulanyi atengera mu nnamateeka mukadde ke kamu yagwinganyeko n'omubaka ow'Amawokota North amanyiddwa nga Hilary Kiyaga Muyite Hildaman Dr. Yes era nga bano babaddeko ku mukolo ogumu mu district EMPG bagenze maaso kubanga ate bagumya abazadde ne babasibirira entanda nti munange obugagga bwabwe obw'omu maaso bagende maaso kubanga ate babutereka mu kusomesa abaana baabwe. Mu bufunze bakubiriza abazadde okusomesa abaana. So no gwe taata agenda maaso kubanga ate osuulirira obuvunaanyizibwa bw'okusomesa abaana genda maaso kubanga ate weebuulirira. Bannayuganda abali mu ggwanga eri Amerika akambanjulire DJ Farouk omusabatuzi w'enguliko anti ono asabatula n'ebyenda ne bikwetokota yakuba enguliko kiggala n'awulira omuzibe n'alaba n'omulema n'atambula akuba ku mikolo egy'enjawulo omuli egy'amazaalibwa baby shower house party graduation n'emirala kamaala ate nga naawe atesetese ebivulu yakyasinziza ebyuma ebiri ku mulembe osobola omusanga mu kibuga California era nga n'ebibuga ebirala atuukayo musange ku namba y'essimu plus M7 7 2 5 2 4 7 plus M7 7 2 5 2 4 7 ye DJ Farouk ku Bay ensamusamu tokkiriza bagenyi bokwebowa. Ye omusumba w'ekkanisa ya House of Prayer Ministries esangibwa mu Kikoni amanyiddwa nga Aloysius Bujingo yavuddeyo bw'atunagira maaso kubanga ate ategeeza bannansi okukomyawo okwonoonanga obudde nga bagenda mu mazika agataliimu makulu n'abategeeza nti tuyina okumanya nti okufa kyatteeka era tukifuule nti kya bulijjo. Yes n'abawa ekyokulabirako eky'abazungu nti bo omuntu afa ne bamutereka n'okumala omwezi mulamba nga tebagenze kumuziika nga balina ebintu by'omugaso bye bamaliriza naye nti gwe munnayuganda n'olekawo omulimu gwo olw'okubanga ogenda kuziika bwe kuba kuziika genda ku lunaku lwe bagenda okuziika omuntu oyo mu budde obwo bwennyini otuukeyo ziike omale oveeyo so si kugenda leero ng'okuziika kwanca muyigige okubanga muvaluinga emirimu gyammwe bw'atyo bw'abategeezeza. Ate ye omukyala amanyiddwa nga Martha ayina omugisha yes era ng'omukyala ono yafulumirako mu mawulire gye buvuddeko ne bategeeza nti ye mukyala w'omukulu amanyiddwa nga Hamis Kigundu omugagga ne bategeeza nti essaawa eno omukyalo ono mbu ali lubuto era nga asuubira okuzaala abaana balongo so essaawa yonna hamu bagenda kubanga ate bamusuulako abalongo katubateeremu essaala bitambule malidadi sana. Ate okudda ku mukulu amanyiddwa nga Prince Omar alabiseeko mu kamera bukyanga ebigambo bitambula nga bagamba nti yagenda mu maaso kubanga ate aswampata omukyala amanyiddwa nga Grace Khan era bw'atyo n'abeera nga amufunisa olubuto avudde n'agenda mu maaso okubaako kyayogera ku nsonga eyo. Kati waliwo ekintu ekiriwo. Yes, sebo. Wene Grace Khan mwakomawo.
ebintu bya Grace Scan munaye mbadde mbiwulira mu nkubo nera nga biri mu nkubo nze kambireke kubanga ndi musajja mukozi. Olubuto munange sirumanyi kati olubuto lwange ndwanjula obanga lwange ndwatole ngamba eri gwange ngamba nsuubira kino kyesatudde mu lulimi lwange kyesatudde ku lulimi lwange n'ensindika gy'oli mbatisi kya province nganzo mulangi. Grace Scan munange mpulira erinnya muyimbi mpulira erinnya muyimbi nyizo kubona linjogereze nyaako naye munange mbayimbi abangi ne mumanyi erinnya mbu Grace Scan gyali n'atenze bintu mulangira bintira okuwa obudde n'ebyensemberera tekirimu. Ate omuntu atagaddangako naye oyinza batoka kasobola obuto gutaliyo. Kyengezako okugamba nze nganze omuntu omukozi ebintu byempa amakulu ate byempa obudde byebintu ebiriko facts naye ebintu byenkuba ebiri mu gossip ampiranyo byebyo nno abalungi abaagala songa ate ye CEO wa Comedy Store omukulu amanyiddwa nga Alex Muhanji yes ku show ye emu omukulu ono yagenze maaso kubanga ate ategeeza nti ye tamala gafukamira era ekyafukamiza Dr. Jose Chameleone nga aweereddwa emmotoka kwe kuba nti yali very emotional and happy at the same time naye ye yategeeza nti ensonga eyinza okubanga emuviirako okufukamira si ndala kiba kiwojjolo ng'ate awulira nti akola ki akyetaaga ekitali ekyo akuna kufukamira embeera yo bwetyo bwefaananye side eyo songa ate ye mwana mulezi amanyiddwa nga Kayz Kawalya ali eyo mu ggwanga era South Africa agenda maaso kubanga ate ajanjawaza wabula nga ate ku bifaananyi bye ebimu omukulu amanyiddwa nga Khalifa Aganaga Magaito yavuddeyo n'agenda maaso kubanga ate abisolooza ng'alaga nti Kayz ayina ekika ky'engatto kimu kyayambala gy'atavaamu era nga Khalifa yagenze maaso kubanga ate abipostinga ku page ye n'amutegeeza nti ayitireko ewuwe abeere nga amuwa ku ngatto. Post eno yagenze maaso kubanga ate ekwata ku bawagizi baani ba Kayz era nga mwe mwavudde n'omuwagizi omu ali mu ggwanga era South Africa n'agenda maaso kubanga ate amukoowoola amuwa ensimbi munnange abeere nga ate afuna engatto aleme kubanga agenda wa Khalifa Aganaga. So Khalifa gyewale ku ssebo Khalifa omuyimbi waffe omu bw'ati Kayz tomuwa ngatto kasita akyali mu South Africa kamuwa ssente genda agula engatto kuba bwe tunaagulwa n'amuwa olwedde gwena ensonga zo togenda muwa omutima mulungi. Kayz muwa ssente agenda agula engatto wale Kayz wamankubiraako kasita okyali South Africa kubiraako muganda waawe ojja nkuwa ssente ogenda ogula engatto Kayz ebintu by'abaana abasajja tumanyiira okulisaamu amaaso biwaze n'engatto yo era bazeerabidde ebyo bibangawo osobola okwerabira oli munda nijja n'ezo. Kayz amankubiraako ojja wano nkuwa ssente ogenda ogula engatto Aganaga towa Kayz tomuwa ngenda muwa Mid Kingdom amankubiraako muganda wange kasita okyali wano. Abaganda bagamba nti okuzaala kujagana era ddala kujagana. Omukyala amanyiddwa nga Vinka agenze maaso kubanga ate atutegeeza nti tawulirangako kwagalwa na kwetaagibwa nga bwakiwulira nga ali ne muwala we. Okitegeera feeling eyo tagiwulirangako. Kakati omwana buli lwakabamu bw'ati nga yeetaaga cuncu ng'amanya nti wamma ddala yeetaagisibwa. Oluusi omwana n'akabamu ng'ayagala mikono gya maama n'amanya nti wamma omwana ayagala maama. Mmanyi omukwano ogwo guba gwa njawulo. So nga ate ye omukyala amanyiddwa nga Shiba Kalonje ono naye bw'ati agenda maaso kubanga ate azina gudde oluvannyuma lw'okuhitinga 2 million followers ku Facebook era ng'aleseeyo Team Spice Diana bakyali mu 1.8. Yes, ate nga tulinayo omukyala amanyiddwa nga Rama Namakula ali mu 1.3 millions. Waliwo omukyala amanyiddwa nga Juliana Kalungi ali mu 1.2. Tulinayo omukyala amanyiddwa nga Lydia Jasmine ali mu 1.1. Wabula nga ate mu bakyala bonna abakwatidde engule mu ggwanga lya Uganda yamanyiddwa nga Anne Kansimi nga ali mu 3.4. Yes, ate nga olunaku olwaleero mazaalibwa g'omukulu yes Kyabazinga wa Busoga na Diope William Gabula ow'okumeka ow'okuna katumwagalize amazaalibwa amalungi. Ate ngera mukadde ke kamu n'omukulu ono mutesitesi wa sinema tumumanyi bulungi nnyo nnyini ddala naye mazaalibwa ge Farouk katumwagalize amazaalibwa amalungi ennyo.
Bano beba Biva Organic and Natural Health Products abakulemberwamu Dr. Senjabe Richard Kafulumu kujjanjaba endwadde ez'enjawulo nga yeeyambisa obutonde omuli emiddo, emmere n'ebibala. Olina ebizimba ku nnabaana, tozaala, infections omuli UTI, candida, okusiiyibwa, discharge, naawe yeetaaga okuboostinga immune system yo. Ate gwe omwami atamalako mu nsonga za kisenge bakuleetedde ka wake up call. Basangibwa wali ku Rubaga Road opposite Hotel Sojavaro ku Access Building. Ate nga bakola okuva ku Balaza okutuukira ddala ku Sunday. Gwabetaaze bakubire oba baweereze message ku WhatsApp ku namba y'essimu 0752 nkaaga 24 27 0752 nkaaga 24 27. Beba Biva Organic and Natural Health Products okukuvumula endwadde ez'enjawulo. Aswazizeera sonyiwa nyoyo ye reality baganda waffe gwe batamanyi. Omuntu ayimirira e Kampala n'akusaba essente omutwalo gwe mitwalo 10. In fact takusaba, alagira n'omugamba ganange linda mwasiina n'akunyiga yagenda ebweru yeeraga tayagala tuweza. Yono ye reality guze gw'osaba essente. Omuceere guguno ndi ku mukalu ogulaba n'ekipa y'amazzi gye naze nayo nkoze eki gaweddemu ndi mu kutoba ndabe nga nkyusa embeera eyange so seeyo naye gwasiba yeebase akeera ku makya mu buli n'ovaamu nnya weegolodde ogize oti akasana kakoze eki n'oyo taakasana. You expect money from me. Ali mu kutoba navudde ewaka ssaawa emu zigenda mu 2 nnyuka 4. Wetambulira ovugirawo essaawa 2 bw'onnyuka 4 ku mulimu ssaawa 2 mu kkubo muli jaamu na buli kimu. Ogotuuka waka ssaawa 6 olina okwoza uniform mukolera, olina ofumba omuceere guno kangulye mujja gamba ntadde wano gwakwera mugo mukalu tekulimba sikikola kuswaza bantu baki because mukimanyi tuli mawanga magwira sigaffe tuli emmere gye tutayagala. Bw'oli ku matooke oli ku mmere nnungi mwena okusala akakooko akagana n'okola ki n'olya bwe zikugwako n'ogamba bw'onayigula mperezaayo emitwalo 10. Ebyo emitwalo 10 omanyi w'empito gifuna tombalirira bwe ngana ngerindako n'omera akasajja n'onyiiga kuba reality tulya bubi towaba kakimala ovumibwa because tukola mawanga mangi tukolera mu bantu bangi abeerangi ez'enjawulo ate ffe abaddugavu tulina langi yaffe ndowooza mugimanyi. Ne bw'oba otegeera okuba puluvinga nti otegeera kiba kizibu naye n'oguma n'otoba because okimanyi oli mugwira mu nsi gy'okola ki ekyakutwalayo okunoonya ssente. Naye muganda wo n'akusaba esse n'akubira essimu n'akoleza audio n'atagamba nako nti mwana waffe gye bali oli mulamu n'atukira ku nsonga hello brother gye bali sister gye bali njalo nsindika emitwalo 2 landlord yange oba mu nnyumba nsindika emitwalo 3 mukwano gwange agenda kuwasa neyama ekirabo kya mitwalo 3 nansindika emitwalo 10 ngenda mulunde ewawasajja ensozi nga essimu nenjijjako oba nega kale linda muwite ejja muganda wange toniiza wite ejja zakati nakubiri. What is that nonsense? Tubaliridde tumbuuza nako obandi bulungi tomanyi bwe nasuze tomanyi bameka banvumya olunaku olw'obuddugavu bwange n'ekirala because tuyigumira ate that is reality. Naye n'oguma because oyagala kukyusa mbeera naye oyagala kukyusa mbeera waliyo abo abatakimanyi nti obonaabona bo nga baagala zaakumukeeka
tuli mu Expo 2020 olaba ebifaananyi bipositinga nkola bikino ogamba omusajja yamala ali mu Expo, one of the mega event who have ever existed in this world. Ekyasinze naye nga tomanyi kyekiri emabega w'olutimbe obwo. Kyekiri emabega w'olutimbe. So baganda bange, point yange eri nti mwesonyiwe bankuba kyeyo bw'akuuma essente ze, shut up your mouth. Shut up your mouth. Muli muveeko yamanyi sente bwayita okola ki okuzifuna. Leave them. Muzuuke na mumukole mulekerawo kuba kambikunta. Ona kusaba sente ngagala genda kukyalira girlfriend we. Na kusaba sente boyfriend. What is that nonsense? So, simu bubi siswaza bankuba kyewa nange. Ate tuba kyamu wali e Kampala. Ne tukuletingawo gap because of the situation we are going through and the demand we always put on us. Gamulinga abagamba twajja bakolera omusajja oyo myagamba n'agamba batenda bamaje kunyirira mune sente ze balina nzibu ndabo gayindira tebasasula keero ogende bombo kujja Dubai sasula naye jangu nawe ojja kukyulira bagala nnyo bless hasula mwenna mukola ki bagamba haso